gundi aliwa oli musiramu aliwo temuze naye ati kati uno ude wade wa kuzanya twali twagambyani kuzanya ki nokwedoma akati tusiza mtu kugenda kuzanya mama ni tata nganze tata ngamwe ba mama ati nzaba wa bulijjo kati lero ngange tukyuse lero nzaba dabawa nzaba wa kale kati nze mbawadde lwampaka tugenda kuzanya mama ni tata nganze tata ngono ema ebya mama tebinyuma byebigenda okunyuma nze binyu sogoya ono yabakolanga mama jangu okolenga mama esagala jamu omuwa mulese bya mama nze sagala twatesiza kuzanya kwedoma tuzanye sonko kati tuzanye mama kati mbate mwagala muge mbate mwagala mubireke tetwakalaba tetwakalaba mbwa mute mujja kumaliza nani kanetereza amatafali olowooza ngome soso kuza twala bala bata kino ekirooto sikirabanga nakabana ebiro kino ekirooto ekinguddeko sikirabanga ndabye jjajja wange muteeyota mutagundwa nanyinizo nange nga ndoota nga mpita ngaoboola muzzukulu gwe twaleka ku duniya webasookola eki wasi webasemboleera situkiramu mange ekyalo kiteredde entende bawulira batya ffe ekyatuzaaza kutereeza kuteekerereza kuteewuluza kwegamba ekintu ekiba kiteredde nobaako engeri gyokikolamu nokikyankalanya kati angolokosaza nangamba goloka mangu ogenda okola sente asikola sente ngende mbeeko gwenjira gira jangu gwe tugende tobuza bingi ojja birabireko kozi ono omusajja ono asala vulufulu ebeerawo lufulu ebeera wali eri waggulu ono asala embugu musitaafa twambuke manisuuli gonna bagamuyita manisuuli musitaafa kati anomuyita haji neseeka ekitegeeza bwoba asobola okusalira ekintu kyonna kyoba oyagala oyo yasala bulijjo kati kino ekikasi kiriki ekyasikira eri oba oli kamagugu omusajja oli gwe yafa akabenje okirabayo ennaku zino gyali oyo omuwala we yakusoma okujjanjaba enkoko embaata wesirikire olutalo abala oluwedde jangu tugende gwepere jangu tugende nokulufulaate omusajja tugende kisabo olaba we tulina omukisa mwana Salamu alaykum. yebaleko kati yono manisuuli wamata osalente tozirekawo tinozijjako obulaku ate alina se Nengamiya nzisala nagendako ebuwalabu. jukira yagenda yemaka newooteyogerako ekano kazajja kakuleetekage wenja kusimula nawe mugwagwa gwe wamataata manisooli nebwooteyogerako nnyo watandika okufaanana ebintu byosala kati ofaanana ente ennume ng'erina ebisiraani nga yamala kusiraana mu kika kyewabo ne bagireeta ewange ekulirewo ofaanana eddala ente kale newooteyogerako oyogedde kirabika nga wajjangabikabulaga kati jangu bizinesi naawe jangu sokoki kakati kati omuntu ng'akuwadde omulimu osobola osala ekisolo kyonna kyabaganda kasatebeera mbiki Buli kisolo kyonna nkisala ng'oggyeko embiki ng'oggyeko ng'oggyeko embiki yandiba embizi. Omusiraamu kyagamba astaghfirullah astaghfaru asimunawalu astagfirullah kyekyo ne bw'otakyogera kibeera alaali kaakati mpuliriza bulungi nze kikumpisiza okugenda kuwa mulimu njagala nkuwa omulimu obeeko ekisolo ky'osalira gwe saagala okaane esente zange nzasasula ate bw'omala okukisala gwanaamanya wonootwala ennyama oba ogitwala kugitunda oba okugitwala kugigabira kyalo ze nkusaddaakidde ogw'okusala gugwo ogw'okusasula gwange owa bulungi nye badde ntwala kana akabuzi mu lufula ka musitaafu
Afunawo kasiba. Oba tugende nako. Tugende nako. Nega sinakutwa. Osobola okusala. Kitemo obadde ki? Osobola okusala entulege. Entulege. Ng'ogyeko asitagafuuba gye bayogeddeko wali. Naye sitasala. nze wagambye oganonya wotakufubira katati gali baddubu. Osobola okusalira eddubu. Buli kisolo kujja bulago yange. entulege neyo bulago buwanvu. mu busiraamu tetukkirizibwa kubonyabonya bisolo kyovala nga nazigulidde n'empya. Enyama nsalira eddubu. Ojja kusobola. Akabuzi eta nako tukatwale lifaananako liti. Tomanyi eddubu? Aje gwe tugende ofune n'omukisa ogwe. Wakasala bisolo wakagwa ku kino. Tugire mwana. Naye embuzi bulijjo ngenda sala kabuzi. Ogenda kusala akadubu. Dubu. Lino dubu. Evubuka. Bulijjo buno obubuzi buno mbusalira 15. Kati era kano ngenda kasalira 5. Naye gwe engeri gy'ogenda kumpa ddubu ngenda kuyamba ogabe n'ennyama yange. Ennyama yiyo. Eddubu bali. Wamanyi gy'oboogaze manyi. Bagiri era. Ngenda kusalira 10. Balina kye batali. Balina kye batali. Alhamdulillah. Eddiini ekyogerako ekyo. Obutalumya bisolo. Nensalawo nzireetere n'empya. Alhamdulillah eyo yongera gisala. Obutemunuulya kiringa ebbina obutemu okutta ebisolo ebitalina kye bikoze. Lusi katulufaananira ddala abatemu abawedde emirimu. Oyinza otya okwenyumiriza mu kikolwa ekyokwenda ng'otta osalaasala. Togenda Banedda jangu sokotye mumanisuli. Kaakati tukwate empole saagala onyiige. Tugende nz'onkolera omulimu gwange nkusasule. Oyomba gwe mwavu ye gwe munaku muntu atuyanako omumwa ng'ate mu butonde bw'omuntu osobola kutuyanakwawo. Gwe n'osooka otuyana omumwa. Olugambo oba kulya nnyo ntunuulira alinga essavu ly'ekigodo manyanga nedda tugeja jangu sebo wange bw'oba omanyi emirimu gyo gyakumala okakozesa Manisuli tugende mwattu ku mulimu mwattu oba mbadde atevudde enkya mu mbeera tugende Manisuli ate ngende nemusanga ate mukunya omukisa gw'amaanyi bale natawana ate nkusanga eri ate nkusanga eno naye tewalimbuze kuba wonna ojjuddewo oli mugazi naali kulengedde era wangamba si munene wangamba si munene mugazi bugazi ono muje mugazi si munene mugazi babuli wamu manyikiddwa kyagiza kukugamba manyikiddwa ne mutoyi toyi pozi zezikumanyi zineza zebawaye sente ani akumanyi nze nkumanyi nnyo oko mutundu alinga obusa bw'omulufula tugende njakamanga nenkuwa omulimu gwe mwalana ku abayayaana abaavu tugende waka wawa tugenda ate tugenda waka tugenda kuyitirawo ddala saagala olirumye njala osale lumu ejjambi yampya osale nga tetulina byawo tata wewano wenyini gwe yangu Manisuli simanyi kirinamu ensaliko olinamu ensaliko olinamu nsanjabavu manyi biri akabuuyi obusa bwonna bugundi abeewano yuli noli muno abakazi bazaala olokola akasokomi akakoomi akakumiro akakunizo akakunumba akatunumba akakuniza embwa nawe ne bakera ne bakuteeka mu lujja nti omwana wuuyo ayimiriddeawo wewanga mwana toyinza kulaba waliwo omugenyi ali sifesi tuleeso sikoti sifesi yani muntu omugenyi wanjawulo toyinza kukiraba omutunuli obugwagwa bwomujjudde tumale kuyinze tumale kwogera tumale okwerangira tugireyo n'ebitiibwa byaffe buwandiike mulyoke mutuwa ekitiibwa omuntu asitudde omukinjaji omulamba ono omusajja amala gasituka wali omulegeddeko oba mukoma mugulako nnyama bagigula bo bali byali byenda kwe babeera mukulu oli otya obulamu bulungi temuyina buzibu bwonna wadde obulwadde bwonna kyogamba wano oli mu mbeera ze eza bulijjo ntambula kulaba okudda ku nnyumya gira mwana omukulu gyali nnyoko oba waliyo kitaawo tata we yafa Ili na utati uli umwami yafa lubi. Kati nyina yaliyo ne muganda oli abasikira omukulu
muganda wawe omuwala yabasikira kitaawe ono yono gwe bakuba emmotoka eri mu mukono eri oli gwe bakuba gundi tipa nogamba afadde bamukuba n'amasukaati baba nga bitalo munnange yafadda kakyali kato bakaleka kati wanjise osanze ngenda kusala kabuzi ka musajja ozije ku mirimo gyange ozeno waze kunyumya nono waze mirimo ki bukyanga osala bisolo mu lufula tolina kye wali weekoledde wadde akagaali otambuza ngere ziringa ezenjo kati omanya onsobola onewangamu onsobola sebo sikusobola katanza tedalina konkolera omulimu gwange asobola okutema ejambiya asobola okutema ejambiya oli musiru kati waginte tolanga bina okokitundi obusiru obukitu gundi wama bambi nga bitalo tubitegeye kakati mwamuziika omukazi wali eri mu lusuku emmanga mwamuziika eri mu lusuku emmanga temutundangawo balina sebo ezo enkoko zonna zizewakazi nkoko babanzibe genda mawuzito temukubonoloka olutundu koma wano kalinga ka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 magu bwemanga nkutumya olina kusimbula musire misire kansoni olina genda musire motion ng'ogenda mpolampola alinga ekyango ekyakava okutta omuntu w'oluwumu kabindabinda ng'enkuba etaatonye nga ate neetonya ku ssaawa 6 itabaaba wajje wano ate abantu bamanyi nti baza embeera bizi zembeera bizi baba wali eno musajja yaleka abantu abatategeerekeko nemagombe bw'abeerayo kwegamba alabira ddala ekizibu ekikeeno kiyaleka ku duniya nebisolo mubeeramu embeera bwetyo ani akonerera tutondabye lwabutugavugoddamu mavivi gatayina ebigere byatayina wangi nasibye atya ani ngaakwagala bw'oba olaba wano eno fulemu eyinza okwagalako enkula yange ne bwenfaanana nyinza okubanga nkukwagala tereeza bigambo byobitereze bulungi wabeerawo enjawulo y'okwagala n'okwetaaga kiringa ngono mukinjaaki mbadde mwetaaga nga simwagala kubanze bantu benyinza okwagala otayinza kubeeramu bwe zibeera sepiki zino bokisi zebasibamu egundi mwatuwaze kusala musiraamu atbisi matuka muna musika gwe musika w'abaana bano yasigalawo kyebayogera muno soola efaanana engatto tewali makulu ge yaleka ku nsi buteerere emmotoka gye bamukubanga yasaamiridde omusajja omukulu kitaawo nebaloka bamukuba emmotoka yamuva eno nkoto nemupola agenda ngaakakere nekebamba kati kirongo enfayo lyatuwoomera ate olumbe lwedde okuwa matu yalina ebisolo baatusalira ennyama ng'ewera munnange nga bitalo muwala bambi ye musika yafadde wayisewo emyaka ng'embeka yafadde bambi munange kakkana muwala santos Ronaldinho, Ronatinzo, Ronafani. Abo basambi ba mupiira. Bade manji baba. Kakati munange ekindese omwami ono ne bw'omulaba ndebaleba nabo. Kiringa ng'omuntu wanaagambira munno olengedde pooki n'akulembedde nti abagenda beebudde. Kalina olengedde omukinjaji nti obuza tetukenda mu saaluuni. Buno ogutugomoza gwa kusala bisolo. Gwa mukinjaji namuleesa akolera omulimu gaggadde. Kati njagala mwana tuweekwate ogirisebo mugira. Kaona nze muleesa ansalire eddubu. Ansalire eddubu kyekimundeesezza wekujja kipayopayo bwekyo nga siriko wadde ebyayinakedde kubinnyika mu nsuwa nzije neeyuna omulimu gaggadde mubyogedde byonna mbiwulidde era mpira ndi munakuwa era olina nakuwala kuba kitamu eyafa muli banaku mulya doodo muli bubi ennaku mbi mulinamu abalina oluwumu mulina ebisente mwabalala obusekere ku maaso mwabalina ebigenge mwabalala enjovu kwegamba n'ebitululya nga temuli fulani lwaki muli banaku musiru gwe yangu amangokola ebyemuganda yalitasiza aliga nze nganziruka bakuba muntu wange nganziruka ngatovaawo era gwoli musika wange tovaawo kati kabuuza takimbo bisaba byatulunda nabe nono birabye eddubo liridde asimanye eddubo
Eddubu. Tamanyi. Gwe mukinjaji omulimo gwonsubira ogumanyi bulungi. Ngumanyi. Egira. Naye kye neebuuza ono mukazi wo nganda bw'omutuutu. Ono ye bw'atyo. Abakuba naawe asobola okuteekamu. Okumuteeka wa? Omukubirawo ekikondi. Gira mwana tu. Balireeta ate bampeereko n'akadomo. Oba weetaaga mazzi oba mwekaza ki abasiraamu okusala ebintu byammwe ebyo tubikuwa. Agambye yeetaaga mazzi. Agambye yeetaaga mazzi. Gira mwana tu. Weeteeketeeke. Muwe amazzi. Yeteeketeeke tugire. Emule gira. Leta amazzi mu kadomola ge baagala ne bambuuze. Muyina wali kumanyi. Okusala mugenda kusala naye eddubu lirudda mbisa wano tata byaleka temuli muddu. Nedda ate kitukoze bulungi nnyo. Omanyi bw'oba onoosala ekisolo musooka kwegoba nakyo bwebeera nkoko bwebeera mbuze musooka mwereegana neryoka enyiga naye ate kitukoze bulungi okuba nti ate ekisolo kye tujjidde kyennyininyini kyekivuddeyo weeriri kale Swahabi, Swihiba, Swihandi, Sahabu, Swabuli. Yani omusiramu Swahaba. Swahaba weteeketeeke. Omulimu nagambye ssente nzaakuwa. Enyama wakola kitwala kola kitwala. Ze sigenda kuganya dubu. Kubunaabuna ku kyalo kuno biyineeyine nga tewali abisala. Ekisolo bwe kisala bwe kikula nazzi kuno. Okituna n'okifunamu essente oba ne kisalibwa ne kiriibwa. Eyo ebeera gunna. Ebeera gunni. Ebeera ani? Gunna. Gunna. Kaakati seeka gira weetereza anaajawo. Eddubu alikoze kula. Anaajawo tumuumuzeewo. Eddubuliye. Nkategedde nno. Yono gwe ani akwatirako gira. Eddubu lyerirudda. Talina kiyamutama. Obwedde eddubu lyenjogerako ye ggwe. Tunuulya alina njawulo ki n'eddubu. Alina njawulo ki n'eddubu. Kugambye kwata muntu otwale tutugire. Ayinza kweyita eddubu. Sikuyita buyisi Leka nkubuze musitaafu. Bakuleeta watya n'oveni nga n'ebyogenda okusaba byannyinyi nti obimanyi. Taata Kimbo wedde oli kunze ng'aza kweyita eddubu. Oli bamugambye eddubu. Anti eddubu kati tufe tetulimbeera. Twalabye oli yayogedde tonzija mu bigambo. Twala Kimbo kwegamba ogeza okulaba nga nze sirina byakusala. Ebyompeddeko emirimu gyampeddeko ko gwe kompiti nesala abantu. Bano si bantu kuyitidde eddubu.